mwagategedde Fiki Gaza avudde mu kyaliwe Alien. Ensi eno esobola okunyumira naye ensi eno esobola okutama singa obanga ogudde mu bizibu nga Alien Skin byalimu right now. Alien Skin essaawa zino aliko omusango gumutambulirako ogwamusalirwako the public oluvannyuma lw'okufa kwa dancer ow'embaale. Very many people have come out to give their opinions ku nsonga ya Alien Skin n'ebigambibwa mbu bawamba omwana ne bamukuba ekyamuviirako okufa according to mugenzi nga tannafa. In these moments you'd expect bakyaliba abali close okuba nga bamuyirawo omubiri, naye nabo abasinga batuse ku extent we babuuzibwa ebibuuzo nga tebalina kyakukola wabula okuwaayo kyali waabwe, because ebintu bye bazze nga bakola nga biri even recorded on camera. Of recent, omuvubuka amanyikibwa nga Pest Vibe yawambibwa n'atwalibwa ku Fangon. Mu kumutwalayo yakubibwa even shown on camera. Now, according ku bantu abaliwo nga bakuba Pest Vibe, era agambibwa okuba nti yamutwalayo yali Fiki Gaza. Bw'abadde ku live emu abuuziddwa ebibuuzo ku nsonga y'okuwamba abantu okubatwala ku Fangoni ne babakuba, nga y'omu ku abo abawamba Pest Vibe. Omugenzi yagamba nti bamuwamba, yamuwamba yali Babu, eyawamba Pest Vibe yali Fiki Gaza. Kati Fiki Gaza naye abuuziddwa because yawambako omuntu n'amutwalayo ne bamukuba. Kati abuuziddwa ku nsonga y'omwana eyafa. Fiki Gaza ayogedde bw'ati. Tambuza vidiyo eno, sharinga vidiyo eno, oli ku Verstrange 256 bampita Simple. Wuliriza ebigambo Fiki Gaza byayogedde, amaliriza avudde mu kyaliwe. Katukomewo. Fiti nnyo nga tewakyali kintu kikola ki. Mbate wano wali abamulookera. Kakubuze ekibuuzo. Obuzibu bwa Alien Skin obulaba mpaye ebintu bisatu byayina okutereeza. Kati ngawe mugambe nze nga nze saamukusayira musango. Kuba nange nali mu mbeera eyo oshegera bulungi. Buli omu n'agamba wabijambiya, buli omu n'agamba yabbye sente zino, buli omu n'agamba oshegera bulungi. Ne bansibako ebintu bye sitamanyi nenga biri ku bantu be nalebeeranga nabo bineetoolirirako abantu baddogo bange abo binabeeranga nabo ng'eggaali yange. Oshegera bulungi. So w'ogitereeza eyo buli kimu kibeera fiti. Kale, Net Boys gwalina omuzindaalo. Figaza mutuufu mu ngeri emu eba endala. Because omuntu bamuwa chances ez'okukyuka. Alien abaddewo ebbanga ng'omuntu n'afuuka omuyimbi. Kitegeeza wabeerawo embeera gy'ayitamu ng'omuntu n'okyusa ku mbeera ng'aki. Ffe Baleni batusanga ku Serena lumu ne ttiimu ye ku Serena wali awadzi. Kankuwulire bayita mu bantu ne basindika buli muntu naye nga Alien ali mu maaso. Naye nga bye bakola abiraba era ne bagenda munda naffe batusindikiramu era okuva ko lwe namanya mwina bagayi tebalina mirembe tetwabasuubirangamu. Alien yakwata omwana n'amugja ewaka n'amuleeta ewuwe Bafiki Gaza whatever happened. Ne Fiki Gaza engeri gy'amuleetamu oyo omwana Pest Vibes yamuleeta mu ngeri yakuwumbawumba kiveewo. Omuntu omukulu Alien asuka emyaka 3 n'ayambala giravuzi yeekube n'omwana omuto alaga amaanyi. Wakyaganya olaga amaanyi g'omubiri okusinga obwongo. Zibwa. Just imagine omwana oyo singa yamukuba ekikonda abantu babi n'afiira awo era mwandigambye eggwanga lya Uganda. Fiki Gaza lekera okuba ng'owumba. Naate labayo ekyo kikirizibwa. Singa yamukuba kaafu kyekikirizibwa. Awo tewaliwo olwayo. Kankugulira kikirizibwa. Baba mugendako bonna ne bamukuba kirindi. Kyandibadde kikirizibwa.
naye n'okuba nga mukuba tayambadde giraavu nakyo tekikirizibwa naye bonna bwe bambala n'omwana n'afunya n'alagirira ddala nti agenda akasuka kati wali oyagala ye aliena tajjawe ne ize just sinti musajja wange just ogera amazima bro kale gaza yine embeera entuufu tekikirizibwa muganda wange banaye junior ze kamalize bwenti aliena asobola ng'alina amaanyi saawa zino nga gavumenti emuliko ng'ali bakolera naye waliyo akaseera ka mukama asinga buli omu amaanyi oyo mukama agenda laga ekituufu nze mbabuulira talina gwe wakitiibwa talina kasi buli muyimbi alowooza okubeera owakabe natama na group kuba abantu oge mazima nejjukira waliyo mukama ekyo kyesobola okumulekera nga ffe kati mwenammwe abayimbi tebibanyumira tebinyuma batambula bonabona bawunya bigurupu tebanaabye ge mazima mbaffe nedda figaza nze najjako ewuwo mu ddiiro najjako ewuwo ate figaza figaza bino byogera sikutya ulira bro bino byogera sikutya najjako ewuwo mu ddiiro ne nkulaba njawula abantu njawula figaza ne alien sikutya bro wabula nkuwa ekitiibwa alien is a bad influence to your society period Bob gwalina omuzindaalo ensonga gyengenda osooka okusuusa yeya muganda wange Fiki kyagambye nti kikkirizibwa okuba nga musipayaringa ng'okakiddwa omwana oyo yawambibwa buwambibwa teyeereeta ku fangoni ogwo musango ekyokubiri n'akakibwa okwambala alwane n'ekimenke ogwo musango anyway ebyo ne biggwawo ebityo kuba teyagenda ku poliisi kuwaaba oba togenze kuwaaba kitegeera tobadde interested mu musango ekyo ne tukiteeka ku mabbali naye bannange tukkirize tugaane waliwo ekintu wekisukka nga mulina okuvaayo nti oli ne waabakyaliiwo olina okuvaayo n'obaako ky'oyogera ekintu ne kiggwa Gaza atugambye wano nti ye yategeera ensobi ye era n'agyewala Gaza weweewala ensobi eyo amagezi ge gamu osobola oli kyaliiwo ataakuwulira kuba nalaba ka video Gaza ng'oyimiridde obo bagamba baleke omwana baleke pesti ne bamuleka kiba kitegeeza bakuwulira osobola nze mbange nakwogera naye nga sigenda ayisiza wano message mbu ate mugambe muganda mbu ate kola boti ne boti nze si wenkola nze mbange nagenda mulabe nga nze kitegeera kyoyogera shinyambe kola boti nebo nesi kuyisiza wano bubaka nti muganda wange mbadde saze munedda anti kati goli mutuufu nga gwe Gaza kati ffe tusobola okutubuyisiza wano okuba munnaye obutojja kuva wano nti weetwala ku fangoni baakulidde dda olaba bakuba abasajja abazeeyo ekibooko ate ffe okitegeera then ekirala tukkirize tugaane Pastor Mondo nkwagala nnyo oli musumba wange ekyo okimanyi abawo wadde twawukana ebyobufuzi naye okimanyi oli kyali wange okitegeera Junior naawe booti ekyo mukyerabire naye mbadde njagala okubategeeza nti koobeere ng'oli wa NRM koobeere ng'oli wa NUP koobeere wa Fangoni oba oli wa Mayanja family blood wanfa kusigala kufa okitegeera tufiiriddwa ekimala tuveeyo tusabe justice tetugambye nti alien yeyatta kuba amazima teganavaayo nti alien alina gwe yatta naye omugenzi yagambye babu yamuwamba n'amukuba ng'amututte waani ng'amututte ku Fangoni babu abeera wa alien wali ku kabira poliisi emanyiyo alien amumanyi kuba muntu we era mukuumi we kiba kya buvunaanyizibwa nnyo okukwata omuntu yenna ali suspect n'omutwala ku poliisi gwe nga gwe amuvunaanyizibwako okitegeera kuba emisango emirala we gibaawo Fiki baakwanguya blood kali kantu katono nnyo naye baakwanguya okutwala paka emida okitegeera lwaki speed si emu gye bakozesa ku balala goyagala bakwatani babu bamutwale kuba omugenzi gwe yagamba gwe twagala ajje ku poliisi annyonnyola omwana yafa atya wabanga ali innocent era ajja kuteebwa
Katomanyi otya oba omwana bamuwa ssente ayogera ebyo. Lwaki teyayogera ggwe? Aba walina ekintu kye yasoose okwogera nange kakikkattirize. No, aba oleka nsooke nziremu Fiiki. Kankikkattirize. Fiiki. Omuzadde ng'agenda kufa ng'alese ekiraamo. Otegeera. Oba abadde akakiddwa oba takakiddwa, ekiraamo kye kisooka kuteekebwa mu nkolwanga we bakirondoola we kinoonyerezebwako. We wabaawo ayimuse n'akuba complain. Omuntu yenna ali suspect taba muzi wa musango. Okitegeera. Waba suspect atwalibwa mu mateeka n'anoonyerezebwako, gwe tewanoonyerezebwako ne basanga nga tolina musango toli bweru. Eggwanga kye lyagala oli anoonyerezebweko. Abagisu kye baagala otherwise. Ndaba akavuyo mu kabira. Dotoni media kwoli waba taliiko abbawo gendako. Kakati kantandiki nzegera sigala ku nsonga z'okutta omwana zennyini sigenda zivaako. Kakati Fiiki Gaza ogenze n'ogamba nti nawe bakola ki? Nawe bakuframinga mu nsonga zezimu. Naye Fiiki Gaza ensonga zo bakwanguye okukwata ate ensonga zo tezaali za kutta muntu. Ensonga zo zaali nnyangu nnyo. Nze nakwata n'ekkubo n'ennyingira ewuwo nga bamaze okutwala poliisi lunaku. Obudde obwo yali wanuupu ensonga lwaki bamwanguya. Kati naffe twagala bakwate bano abasse omwana nga beefuula ba NRM. Abba oleka abantu boogera ojja kwogera.